sebo ne banyabo amafuta ago gamwe amafuta ago gamwe era tegagenze gaina kuva wano Uganda okujjako nga muli siwa tigagenda kutambula bwe gati gagenda bajuna bwe gati musebe ntoina jogatwala mpoza nagasombera mbidomola. So kikulu nnyo bakulembeze bannange kino mukinyonyole bannayuganda bakimanye Museveni aleme kusika eyo eri okulimbalimba bannayuganda kati agenze agambye abazungu batulemese enkulaakulana tewali nkulaakulana Museveni oyo agamba uwefe tugamba Museveni oyo siwu kyandibadde na kirungi nnyo Museveni n'asooka n'avaawo nekiboka tunyumirwa oyo waffe lwaki omuntu w'emyaka 8 atukolera contract gye tugenda okusasula ffe nga tukyaliwo bawo batandise n'okugira omuntu ono eyo katu